Omukolo gw'okujaguza emyaka 75 ogw'ekisomesa ky'eggombe mu kigo ky'e Wakiso gutandise na kitambiro kya mmisa ekikulembeddwamu Vika Jeno w'essaza ekkulu erya Kampala, Musenyol Gerald Kalunga. Ebijaguzo bino byetabiddwako abantu ab'enjawulo okubadde bannabyabufuzi era ng'Obwakabaka bukiikiriddwa Minisita w'amawulire era omwogezi w'Obwakabaka Oweekitiibwa Israel Kazibwe. Bw'abadde akulembeddemu ekitambiro ky'emmisa, Vika Jeno w'essaza ekkulu erya Kampala, Musenyol Gerald Kalunga, yennyamidde obuli bw'enguzi obufumbekedde ebitongole bya gavumenti eby'enjawulo ekizingamizza ennyo enkulaakulana. Abantu baffe abasinga obungi balowooza nti tokyalina ky'osobola kukola ate ng'obaoliawo kituufu tolina ky'osobola kukola okuggyako ng'oyise mikwesesekwesese gy'emmese. Minisita w'amawulire okukunga abantu ba Beene era omwogezi w'Obwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Israel Kazibwe nga y'omu ku beetabye mu bikujjuko bino yeebazizza Ekereziya Katolika olw'okubeera abasaale mu kutambuliza abakristu ku nnono n'obuwangwa Obwakabaka bwa Buganda. Bwe tubeera n'okwaba ennyimbe, tubeera n'emikolo mingi nnyo, mubeerawo bakama bange. Mwebali mutatuwola abamu batuuka ne bagamba ayo ebyokwama ennyimbe tetubyagala. Ono era akubiriza abakristu okwongera okukola ennyo okulaba nga banyikiza ekigambo kya Mukama mu bantu n'okutwala ekisomesa kino mu maaso. Obwagazi obwo bwagazza nnyo abantu eddiini eno ey'obukatuliki. Ate era ak'enjawulo banjigiriza akabonero nze mba ntuula ku booda nga nkyagitulako ebiseera ebyo. Nakubanga akabonero kwa boda tomanyi oba otuuka gy'olaga oba okumahongo oli mulamu. Akuliddemu olukiiko oluteeseteese olw'ebikujjuko bino Kaketo Christopher ategeezezza nga bwe baluubirirwa okwongera okukulaakulanya ekisomesa kino kituukagane n'omutindo. Okuteekawo CCTV kamera, ekizimbe ky'obusuubuzi ate n'okukola compound yaffe eya church ate n'ennyumba yaffe ey'abafaadha. Ebikujjuko bino eby'emyaka 75 abakristu bagabye omusaayi ssaako n'okusimba omuti gw'ekikujjuko. Mu ngeri emu n'ekigo kya St. Joseph ekyengera bajaguza olunaku lw'abakadde era nga mmisa eyimbiddwa Musenyol Lawrence Kanyike. Musenyol Lawrence akubiriza abavubuka okuwa abakadde ekitiibwa kubanga babeetaaga okubaluŋŋamya mu bulamu obwa bulijjo. Mmisa eno yeetabiddwako abakadde abasoba mu 200 newankubadde ng'abamu bazze bakwatiriddwa okutuuka ku kigo kino kyokka tekibalubedde ku nnyeenya mugali b'enjole olw'okwebaza Omukama okubatuusa ku myaka gye baliko. Abaliwo abazze okumulabako nabo bandabeko. Oluvannyuma lw'emmisa bano babategekedde akabaga okubasanyusaamu akeetabiddwako omwami wa Kabaka amulamuliyako eggombolola ye Ssaabagabo Nsangi omulongo wa Swa Mathias era ng'asabye abavubuka okufaayo ennyo okukuuma ennono nga bayigira ku bakadde. Nti abakadde balina bingi ebikusifu ebirimu ennono zaffe n'obuwangwa bwaffe. Abakulembeddemu enteekateeka ey'okukuza olunaku lw'abakadde batubuulidde lwaki basazeewo okubateekerateekera olunaku luno. Bambi bangi babeera eyo nga balowooza ng'abakivaako tebakyafiibwako naye Papa Francis bwe yasalawo ekintu kino eky'abakadde tubanabo tubajjukire. Ayo wamu n'abavubuka batukwasaganyiza wamu. Jacqueline Nantale ne Paul Bakabulindi, BBS Telefaina, Gambo Zeta. Ate ye omwami wa Kabaka.